Obutambi obulaga okunyagulula wamu n'okutemula abantu buzze busaasaanira ku mikutu gimugattabantu wabula ng'obusinga buba bukadde nnyo songa obulala okusinziira ku poliisi buba bujingirire. Okusinziira ku mwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga ng'asinziira ku kitebe kya poliisi e Naggulu, ebisinga ebiri mu butambi byakolebwako nga lw'abaagala okutabangula eddembe ly'obuntu. Obutambi buno of course bubeera buyina ebifaanani ebitali birungi ebiteeka okutya mu bantu. Emabegako awo twajja tunnyonnyola eggwanga nti obutambi buno abamu bwe beeyongera okufulumya butambi bukadde obw'aba boda boda abakolanga obulumbaganyi ku bantu be baali bateebereza okuba nga batwala ssente n'abavubuka abazze babuuka nga bakozesa essambaggere. Ne tulaga abantu nti abantu bano baakwatibwa era ne tubatwala mu makomera. Naye tuzze tulaba mulimu abantu ba bulijjo abataagaliza ggwanga lino, abaagala okweyongera okusiiga eggwanga Uganda enziro. Enanga agamba nti wadde ng'obutambi obusinga bukozeseddwa poliisi okumalawo obumenyi bw'amateeka mu ggwanga, wabula wakyaliwo abagattagatta obutambi okuva mawanga amalala ate okwongera okutya mu bantu. Mu obutambi era bwo obutuyambye ennyo okuzuula abakyamu muno mu ggwanga muno mu kibuga era tubeebaza nga bannayuganda. Naye ate bano abayina ekifaananyi ekibi eri eggwanga ne bagenda ku mitimbagano nga banoonya obutambi n'obumu obuli mu nsi endala, kati mulimu obutambi bubajja e Ghana, mulimu obutambi bubajja wano e DRC kwegamba, ne balyoka babufuula ng'obutambi obuli wano e Uganda n'ateekamu n'eddoboozi, bannaage era ffe leero tetumanyi wa gye tugenda, mulabe ekiri e Uganda wa kwegamba olabira dda mutima kigwoyina eri eggwanga lyo gwenga gwe. Enanga agamba abakola ekikolwa kino baagala kuteeka kutya mu bantu eri gavumenti wamu n'ebitongole ebikuumaddembe. Ono agamba we twogerera embeera eri mu nteeko mu ggwanga okuva lwe baakwata ekibinja ky'aba Flying Kickers. Okusinziira kati kumpi wiiki 2 n'ekitundu okuva lwe twakwata akabondo kali akasembayo okubuuka mu bbanga akabonda akessambaggere tetunnaba kufuna incident mpya, tetulinaawo incident mpya yaba boda boda bazze bakola bulumbaganye na kunyaga ssente, kiba kitegeeza nti amaanyi ge twongedde mu kibuga wakati gataddewo enkyukakyuka mu kiseera kino. Ekibuga Kampala kizze kibeeramu ebibinja by'ababbi eby'enjawulo ebyakazibwako erya kifeesi nga binyaga wamu n'okutulugunya bannakampala, nga kati ekyebuzibwa nti poliisi okuva lwe yakwata bano abakuba bannakampala emigere embeera enedda mu nteeko ne watavaayo kibinja kirala. Rosette Nansamba yakusakidde emboozi eno ku Lwagafa mu by'obusuubuzi.